Terev the buzz yuji omukutu the buzz yuji kwetuli eragwe achie kumide kumukutu webale nyo okola chamanyi dala okubango chali ku the buzz yuji mwena abatana ba kusubscribinga era na mwingena bajukiza nti eno yesawa oyino kumanya nti o subscribinga no nyigane kwa deka notification au oja kuba osobola kufuna updates zonna wanu ku the buzz yuji mu entertainment current events ne sports wabula echiliwo kati Oscar big time avude na asaba Bruno K amusonyiwe. Oscar ayagala Bruno K amusonyiwe. Ngawa mukimanyi nti Bruno K ye musajja eyakomyawo Oscar eyamujja ku street namuza engulu. Oscar yali takyalina subi nga tasuubira nti akyasobola kudda mu studio nakola music. Wabula Bruno K yasobola kumujjayo namukwata ku mukono namulaga abantu ab'enjawulo abasobola kumuwa ku buyambi. Era abantu bali basanyufu kulaba nti Bruno K asobodde okomyawo omusajja ono namuza engulu. Y'omu ku basajja abalina talent era bojjukira kuba guy aba big time mwalimu Oscar, mwalimu Ray Signature ne Charlie Larry. Yakola kwa kayimba ne Munji Gayo yo Charlie Larry. Wabula Bruno K yakola ekyamanyi okomyawo Gayo ono era guy ye yavangayo n'agamba nti yayita China subi nga tasubira nti akyasobola okutambuza obulamu. Oluvannyuma lwa Bruno K okumukomyawo ati twatandika okuwulira amawulire nga gatambula nga galaga nti Bruno K yabye sente za Oscar. Oscar kenyini yalabikirako mu zi interview ez'enjawulo nga alaga nti Bruno K yamubye sente ze. Ye kenyini yayogeranga nti Bruno K yamubye sente ze n'akuba ne mukwano gwe. Abantu ne batandika okwewuunya nga bagamba nti ate Bruno K ki kyakoze. Ye yakomyawo omusajja ne tusuubira nti buli kimu kigenda kuba nga kitambula bulungi ate omusajja byayogera tebikwatagana gamba nti Bruno K yabye sente ze. Abantu ne basigalawo nga tebakitegeera naye essaawa zino avudde n'asaba Bruno K amusonyiwe eyo yonna byabadde ayogera nti yabba sente ze. Kikulagalira nti Oscar byabadde ayogera tebibadde bituufu, bibadde bya bulimba oba waliwo abantu abadde bageza okulaba nti bakozesa Oscar balwanyise Bruno K. Bruno K y'omu ku bayimbi abatono abavudde ne bageza okulaba nti bayamba abantu abali mu bwetaavu, abantu abali ku street. Era yomu kwaba abayimbi abatono abalina emitima egiyamba namukwata ku mukono namujjayo namulaga abantu ab'enjawulo ne basobola kubanga bamuwa ku buyambi. So abantu bavaayo ne beewuunya ate Osiko kuvaayo n'agamba nti Bruno K yabye sente ze. Wabula essaawa zino asaba Bruno K amusonyiwe badde mu batambuza obulamu kuba ye yamujjayo ku street omusajja ono yali takyalina suubi naye Bruno K yamukolera kinene nnyo okumujjayo. Kikulagalira nti waliwo abantu abayitira mu Oscar nga baagala okulaba nti batanishinga erinnya lya Bruno K. Naye tusuubira nti Bruno K agenda kuba omusonyiwa kuba Bruno K ye musajja talina mbwa y'omu ku basajja abali cool wadde essaawa zino embeera gy'ayitamu ekyali nzibuzibu. Naye tusuubira nti buli kimu kigenda kuba kitereera ku side ye. Tumusabira addemu atambuze obulamu nga bulijjo nga bwekimanyi nti yafiiriddwa omukyala eyamuzalira omwana emabega kwawo last week era embeera kyemanyi tenaba kutereera tanaba kudda mu mbeera bulungi ddala ye Bruno K. Naye omusajja amusabye amusonyiwe agamba nti amusonyiwe ebyo byonna byabadde ayogera ng'alaga nti Bruno K yamubba sente ze. Kikulagalira nti byonna bibadde bya bulimba. The buzz yuji kwe chayo kulaba ntukutusako updates zona gwe tova kumukutu mwena abamazo kusubscribinga mwe bali nyoche mukola cha amanyi nawe atana wa kusubscribinga onyigene kukadeka notification.